Wadenga semutono gwangwa tegukulobera kulya nnyamayo, naye munnange ku muzadde si bwe kibeera. Abamu bayinza okuba nga bo balina omutima era nga basobola okulya, naye kituufu kiri nti Melanie, nze ne bwe ndowooza bulowooza nti enjala ekuluma, amazima gali nti byendya tebiwooma. Munansonyiwa naye nse ku mwana wange simanyi, naye kituufu kiri nti omutima bwe ndowooza nti oba osanga kyali bulungi mba mpulira nga gunnuma. Era njagala okimanye Brooklyn nti Mami Mariam ye muntu agenda okubeerawo mpaka ku ssaawa eri gye bayita ey'oluvannyuma. Nkimanyi olumu bigaana nenkunyiiza munnange, oba akaggo nenkakwata oba ekisapatu, n'ekyo bumanya nti buli kyenkola nkikola mu masekati g'omukwano gutagambika, era nkikola lwa nsonga njagala kulaba ng'ensi ekwanguyira, njagala kulaba nga buli kimu kikutambulira bulungi. Njagala okimanye muwala wange gwe muntu gwe nsooka okulowoozaako ng'olunaku lwakakya, era njagala okitegeere nti gwe muntu gwe nsembayo okulowoozaako nga ngenda okwebaka. Mu nnaku ze nsinga okujjukira lwe lunaku olwaleero nga 2 Novemba, kubanga lwe lunaku lwe nafuna essanyu eritagambika, lwe lunaku Omukama atava mu bantu be lwe yakumpa munnange. Era njagala okimanye nti buli mazaalibwa ago lwe gatuuka nzijukirira ddala olunaku lwe nasooka okukwatako munnange, nzijukirira ddala akaseera ako essanyu ne limbugaana. Happy birthday my daughter Melanie Brooklyn okuva ewa Mami Mariam. Nkwagaliza kisinga era nsaba Omutonzi akuyambe akusseeko omukono ogw'ekisa mu buli kimu ky'ogenda okukola mu nsi muno. Happy birthday my daughter.